Isangibwa mu kibangirizi ky'amakolero mu kibuga Sichuan era nga likola birungo by'eddagala eritekebwa mu mmere n'eddagala ly'abantu nga lino likutta omuliro okukakana ng'abantu 19 entamu ezaabwe zivuunikiddwa ate abalala ne bagendera ku bisaggo. Okusinziira ku b'obuyinza mu kitundu ekyo ekyaviiriddeko omuliro guno tekinnategeerekeka wabula nga bakola buli ekisoboka okulaba ng'embeera edda mu nteeko era nga batandise dda okunoonyereza. Kigambibwa okuba ng'ebintu ebibalirirwamu obukadde bw'ensimbi byayonooneddwa ng'okusinziira ku bungi bw'omuliro kyabadde kizibu okubitaakiriza. China ezeefuna obubenje bw'ekika kino emirundi egiwerako naddala mu makolero nga ne mu 2015 abantu 173 be baafa omuliro bwe gwakwata etterekero ly'ebirungo by'eddagala ery'enjawulo ku mwalo gwa Tianjin. Kyokka okunoonyereza okuzze kukolebwa ku bubenje buno kulaga nga bwe bamu bannabyabufuzi abeenoonyeza ebyabwe.